Kayongo. Naye kwebali abavudde kuba yituzo kwebali njogere jama. Akati wano ensonga ya Bugingo ne Kenzo. Nazikwasiza yekolera. Yaje zikolako. Yekolera ensonga azisobola bulungi nnyo. Njagadde ogamba kwa ka message kaze. Njagala bannayuganda mbagambe era muganda nge yekolera n'uwa mutwe. Mwenamba tumidde konyo naye nga yekolera zineso yali in charge ajja kuzisobola. Okay, wetaaga magezi era tobeeranga awo ne bakugeta nti bajja kukolera Uganda empya. Omutwe gwo guba tegusobola kukola nsi yo, tewali agenda gikukolera, bakola zaabwe. Kingambira abantu basatu abakuliranye, tobeeranga awo ne bakufera nti bagenda kukolera Uganda empya. Omutwe gwo guba tegusobola kukweyimirira ng'amagezi tegakumala, bagenda kukozesa beekolera Uganda eyabwe era kasookere batandika okubyogera. Mwe be babuzaabuza mutambulira mu bwavu, abababuzaabuza beewaana n'okwewaana nti tebayingirangako bya bufuzi nga baavu. Baali bagagga mu gavumenti gye baagala eveeko. Tubawulira tebakwatibwa nsonyi bibatolokako. Naganize nagenda okuyingira ebyobufuzi. Saali yala saali mwavu. Nalinawo. Walinawo ng'osuubula ki ng'oli muyimbi. Kakati wasobola otya okuba ng'olinawo ofunawo n'olyoka oyingirira ate ebyobufuzi. Oleeta Uganda empya nga n'enkadde ffe tulina kye tugifunyemu. Wafuna otya mwene enkadde evaawo. Bw'otoba na magezi omutwe gwo baguteeka wasu emitwe emirala. Ojja kubitegeera mpola mpola. Nze nakkiriza abantu banvume naye mbabuulira ekituufu. Bw'otaba na magezi obeera saddaaka y'abagezi. Singa Mukama Katonda akukyalirako olwaleero n'akubuuza nti muddu wange kiki wali yagadde nkuwonye, mugamba ayi Mukama Katonda nkusaba mponye endwadde y'obusiru. Temulaba nti siriimu aluma, temulaba nti sukaali aluma, temulaba nti kansa aluma, temulaba nti lukonvuba luluma, ne baganda bange ne bannyinaze endwadde y'obusiru eruma. Era bw'ofukamiranga okusaba ng'Omukama Katonda nga tonnamusaba kukuwonya ndwadde ya bwavu, sooka omusaba akuwonya endwadde y'obusiru. Kubanga bw'anaakuwonya endwadde y'obwavu nga takuwonyezza ndwadde ya busiru, endwadde y'obusiru egenda kukuvuga ekuzzeeyo mu ndwadde y'obwavu. Kakati ekibonyaabonyo oyo gw'olaba ali mu kwasaamirira ndwadde ya busiru. Bwe yali asaba Omukama Katonda yamusaba amuwa amaanyi, ettutumu, obuganzi, amuwonye n'obwavu, ne yeerabira okumusaba okumuwonya obusiru. Kakati essaawa eno endwadde y'obusiru eri mu kusuula ttutumu lye, eri mu kusuula buganzi bwe. Ate ebyo ebikuvaako ng'obadde musumba automatically oba ogenda kwavuwala. So nga tetunnalaluukanira bintu byonna oba byanfuna byonna, tusooke tusaba Omukama Katonda amagezi agali kuuma ebyo byatuwadde. Kubanga bwe tuliba n'amagezi tulisobola okufuna ebugagga bwe tunoonya, naye bwe tuliba basiru ne bwali tuwa ssente obugagga obuli tulema okukuuma era tuwunzikenga tuzzeeyo mu bwavu. Kakati ono omusajja bulijjo neererejja, bulijjo mpuggana engeri gye yayambala eddiba nti muweereza wa Mukama, nga nze mukuba kudda mu layini aweereze Mukama. Nekyannaku nnyo bulijjo simanyi nti ndi mu kuyombagana na musiru awedde emirimu. Bulijjo simanyi nti ndi mu kuyombagana na Kajabangu. Obwongo bwa Bugingo bweba nti yakamiza tekyakamwa, obwongo bwa Bugingo bweba mbuzi yasaatawala tekyawaka. Kubanga kyannaku nnyo nti omusumba omulamba bulijjo defendinga gavumenti tamanyi ate mugaso gwa gavumenti, tamanyi na gavumenti byerina kukola. Bulijjo defendinga ekintu kyatamanyi bwe kirina kuopaletinga. Kyannaku nnyo nti buli munnayuganda lwalaga okwemulugunya kwe ku bufuzi oba obukulembeze bwa Uganda, omujega ajja amujjukiza tewali gavumenti eri kuteera ssente mu nsawo n'ebirala tewali gavumenti eteeka ssente mu nsawo. Kazibe za Amerika ze tuwaana tewaliwo olunaku lwekuba kadoba lweyisa kirango nega nti mujje ku state square y'omu Amerika musimbe yayini governor agenda kugaba ssente. Tewaliyo gavumenti eteeka ssente mu nsawo. Kye tulina okusooka okumanya omugaso gwa gavumenti n'obuvunaanyizibwa bwa gavumenti kyeki. Kyannaku nnyo nti ebigambo ebyo byogeddwa omusajja yeerimbise mu buweereza bwa Mukama.
n'atamanya nti gavumenti omugaso gwayo ogusooka eringa ng'omuyima wa Mukama oba omusigire wa Mukama eri abantu. Katugambe eno Uganda maka, Mukama Katonda ye taata, Museveni abeera house girl. Omugaso gwa house girl kukuumirako bazadde baana baabwe bo we batali. Mukama Katonda bwe yali atonda ensi eno yateekamu ebimuyambako okugikuuma n'okukuuma abantu baayo. Tolowooza nti Mukama Katonda okutonda ebibira yali talina maanyi gatonnyesa nkuba mulundi gumu, naye yateekawo ebibira bimuyambeko okusika enkuba abantu be balimu babafune ku bunnyogovu. Kakati gwe mugaso gw'omukulembeze. Mukama Katonda bwe yali atutonda yatuteerako abayima, naye abayima bakoze bulungi omulimo gwabwe. Njagala ofunemu okubemu akafaananyi gwe Bugingo omufere. Olina abaana bo ye bano bye wasuulawo ne kangeze bugeza. Olina abaana bo naye nga gwokeera mu mirimu gya kkanisa oba okeera kuzunga mu kibuga ne mukyalawo. Ne musalawo ne mufunayo ka house girl akalina okukuuma abaana bammwe. Naye nga bwe muddeeka osanga omwana aliko omusaayi, osanga omwana afunye enkufu akammonde, osanga abaana bakulipootingira tetwalidde, emmere yonna munnange gye waguze house girl yagirya, osigala oli contented n'obuweereza bwa house girl oyo. Kati njagala okukutegeezaako nti Yoweri Kaguta Museveni alinga nga house girl waffe naye takoze bulimu mulungi. Omukama Katonda gwe yamutuma okukolera abantu be. Ekigambo gavumenti kitegeeza kuteera abantu ssente mu nsawo, naye gwe sooka weebuuze emulaga eri y'eddagala olwo bwe buyima. Era kitegeeza gavumenti. Enguudo kwa tutambulira nnungi, ebyenjigiriza birungi, security wise kiri kitya. Kubanga Yoweri Kaguta Museveni nkugambye muyima w'Omukama Katonda oba muyite house girl. Omuyima w'Omukama Katonda okakasa bulungi yakuumye bulungi abantu b'ekasese, abaana b'ekasese abattiddwa. Omuyima w'Omukama Katonda akuumye bulungi abasiraamu ababadde battibwa, abantu abafiira emulago ng'emisolo agisolooza omukulu egirina okugula eddala nene litagendayo, abantu abo Museveni abakuumye bulungi. Kakati bw'oba tomanyi kigambo gavumenti kitegeeza ki, munnange buli lwa Sunday nzembaawo wano jjanga n'osoma. Kubanga ekituufu kiri nti olaakinga okumanya. Mu bigambo byaffe oba muffe ffenna abakolokota gavumenti temuliimu ayogera ku kya gavumenti tuteera ssente mu nsawo. Naye ekisooka kutuwa bukuumi nga si yetwettira na kututeerawo mbeera eteeka ssente mu nsawo. Naye ne ssente zetatuteeredde mu nsawo efuba ezitutwaleko. Bweba Museveni oba gavumenti ya Museveni si yeyina tuteera ssente mu nsawo, mbuulira gye emisolo etusolooza gyaki. Yo nsiru yawo okubanja gyetaawola. Bw'oba toyina kunteera ssente mu nsawo kitegeeza era toyina kuba na moral authority enzija ssente mu nsawo gw'omuntu waawa agenda n'akonkona abanje gy'ataawula. Kati kitegeeza gavumenti yo gy'oli mu kutembeeta eri mu kubanja gyetaawola. Teyina tuteera mu ssente mu nsawo. Naye ate yekkirizibwa otujja ssente mu nsawo. Fere twagala tuteera ssente mu nsawo, twagala tukuumira ezo ze tuba tutadde mu nsawo ng'eyita mu kuteeka eddagala mu ddwaliro, kubanga amalwaliro ga gavumenti gempeera omusolo omungi okusangayo eddagala teririiyo. Era bwe naagendayo okulifuna gennaweera obulungi omusolo, omusawo agenda kumpandiikira akapapula nti genda ewandegeya wali wundi ogula eddagala. Kitegeeza gavumenti eri mu kunzija ssente mu nsawo, gavumenti eri mu kunjavuwaza. Mu bwe twogera nti gavumenti eyavuwazza bannayuganda temusobola kitegeera, kubanga entegeera yammwe ntono n'ekigambo gavumenti temukitegeera. Naye bwe kiba bwe kityo nga gavumenti si yeetuvunaanyizibwako ku by'obulamu byaffe, ku byenkulaakulana byaffe ne sefute yaffe, kitegeeza tusobola okufuuka bakyetwala. Gwe wennyini olinga ng'alaga ensi nti omugaso gwa gavumenti mu Uganda poteya. Bwe mba sirina kudipendingako ku bugagga bwange, ku by'obujjanjabi bwange, ku by'okwerinda byange, then mbuulira omugaso gwo guli ki? Era gwe Bugingo ebyo oba obikkiriza nti gavumenti erina kugaggawaza bantu, kakati mbuuza omugaso gwayo ki? Gavumenti esobola okugaggawaza abantu si lwakuba bateeredde ssente mu nsawo, bateereyo ebyobujjanjabi obulungi bagenda gaggawala. Kola enguudo tufuniyeko bizinensi tugenda gaggawala.
tuterewo obukuumi nga siggwa tutta bwe tunaaba balamu tugenda gaggawala naye ye entegeera ya Bugingo alowooza nti omuntu akugaggawaza yo yakuteeredde ssente mu nsawo. Munnange ekigambo gavumenti kirabika kiri beyond your understanding Bugingo. Nkiddamu ekigambo gavumenti kisukka entegeera yo. Ekigambo gavumenti kisukka okujja okubologa. Teri gavumenti eri kugaggawaza, teri gavumenti eri kuteera ssente mu nsawo nebirala kati ebyobufuzi biveewo. Twetwale fekka na fekka kubanga taata ng'okeera ku makya n'ogenda n'okola abaana ne basiiba enjala ne bakugamba taata enjala etuluma n'obagamba nze siriiwo kubaliisa olwobeera taata. Eno gavumenti yalibadde taata eriffe nga ffe baana ne tukkirize nti taata alemereddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe naye kyannaku bulijjo mugiwaana nti ekoze. Kakati awo tubuuza bulijjo mugiwaanako ki? Mwafuna bipimo ki ebipima gavumenti ekoze n'etakoze nga temumanyi olwedde buvunaanyizibwa bwa gavumenti ku kyerina kukolera batuuze na kyetalina bakolera. Era bw'oliba omusiru n'erijja erikusanga oli mwavu n'erijja erikusanga oli mwavu mukwano mbadde naye mu bufumbo emyaka n'emyaka tozaala ate oli mu kukolima ndeera ne bw'olireeta omukazi omulala tajja kukuzaalya ndekangezeeko. Sifuddeyo ba gavumenti erijja naye erinkuba obwavu naye nga ngezezzaako. Singa omubbi akuyingirira olwaleero mu makaago n'akuteerawo ekiso n'ennyondo n'akubuuza nti ku byonna nkuttisa eki? Byonna kubeera kufa. Singa ofa nga teweerwanyeko Mukama Katonda agenda kukubala ng'eyeetuze. Fa ng'olwanyeko waakiri olemererwe. Lwanako waakiri olemererwe Mukama Katonda ajja kukiraba nti mu butuufu yeerwanyeko kubanga option ebadde esigaddewo yakwerwanako kubanga bamuteereddewo engeri bbiri naye nga zonna zitta naye ng'esigaddewo yakwerwanako awone obattibwe. Ye Uganda mwe tuli olwaleero. Situfuddeeyo oba tugenda mu gavumenti era ne tubonaabonayo naye nga twagezaako okweggyako eno. Tetwali baddofe, tetwali bassekibotte nti twevaako efuge paka weerikola ki weerikoyera ye ekirala. Lwaki toŋŋanya kulingizaako mwejja? Lwaki buli lwengezaako okulingiza mwejja oŋŋamba naye egenda kubeera nga nze ate nga ggwe nkyojja kujja ogamba oli mulungi? Bw'oba okakasa ejja kubeera nga ggwe kitegeeza ejja kubeera nayo nnungi kubanga gondaze nti oli mulungi Bugingo buli wotembeta gavumenti ya Museveni ondaga nnungi ate ondaga n'erijja ejja kubeera nga yo. Kakati kitegeeza naye ejja kubeera nnungi ndeka ŋŋende ku nnungi esingako. Musibidde banne Uganda mu busibe bwe mubagamba nti n'alijja ajja kubeera nedda mukwano. Si bw'onaabeera omukazi ow'omumwe omukazi omuyombi buli budde naye ng'onkakasa nti ne gw'olifuna ajja kuba wa mumwa. Yes, kaŋŋende mmugezeeko mulekerawo okutiisatiisa abantu. Aliba omwavu ne mwerijja oliba mwavu omuntu okeera wamma ku makya n'ogenda n'okola naye nga tomanyi oba onoofuna noddeeka nga tofunye n'enkya n'oddamu n'okeera ale ne weesanga kiramye. Kakati okukyusa gavumenti kulinga kuzukka kuva kugenda mu buliri. Weewaawo kyayinza obutafuna naye gwe eimu yo oba ogenze yakufuna eyo Mukama gyakuyambira n'ofuna. Kakati ne gavumenti oba erijja eriba nnungi oba eriba mbi ffe tubagamba tukooye twagala kulaba ku gavumenti mpya. Omujega buli lwakwata akazindaalo n'atandika bwe bagaggawalidde mu mulembe gwa Museveni omusiru omuwumbatutu atalinamu yadde ettondo ly'amagezi. Nga mmwe success ya gavumenti yammwe today achievement yammwe achievement ya gavumenti ya Museveni kugaggawaza Bobi Wine mu bannayuganda obukadde 45 achievement tekulaga ya kugaggawaza Bobi Wine. Kwegamba Bobi Wine yakiikiridde ffe bonna bannayuganda abanyigirizwa buli wobuuza Museveni achievement ye akulaga omuntu omu Bobi Wine. Bwe kibanga gavumenti ya Museveni yegaggawaza Bobi Wine lwaki si ye yavuwazza abangi abaavuwadde? Eno no statement nagikola na ku Majjambere nekya nnaku ate Majjambere asinga ono tutegeera kuba Majjambere nagimunnyonnyola lumu ye n'ategeera twali ku live ne Rich naye ate ono tasobola gitegeera.
Bobi Wine bwaba mugagga nga gagga walidde mu mulembe gwa Museveni lwaki ko tunulira yekka lwaki tunulira n'abaavu walidde mu mulembe gwa Museveni nabagamba mu Busiraamu tugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Mukama Katonda yawa era yajjawo bwaba Museveni ye yawa Bobi Wine kitegeeza ye yajjako abammibwa abaavu bonna ye bavunanyizibwako imagine mu myaka 37 nga achievement ya mmwe yokka yakugaggawaza Bobi Wine omuntu omutukkiriza mu amugaggawaza mwebale nnyo naye yasaanidde okuba omugagga mu bannayuganda enkomoleeto mu bantu obukaddana mu butano mulaba ng'omuntu omu yasaanidde okuba omugagga bwe tukwata obugagga bwa Bobi Wine ne tubumenyera mu buli munnayuganda kubanga ye Museveni akulaze nti bwe bugagga bwalese mu Uganda obugagga bwa Bobi Wine tubugabizeemu abantu obukaddana mu butano buli omwana asobola okufunako yadde eggi buli omwana asobola okufunako yadde egemu ery'empogola meketeko. So next time bwe muba mwewunza mukimanye nti mwewunzisa mu bantu abayivu mukimanye nti mwewunzisa mu bantu abategeera era muddeemu ku magezi yensonga lwaki muduwaminga embuto ne mwerabira oduwaminga obwongo yensonga lwaki mutwala emibiri mu gym ne mwerabira otwala obwongo mu gym nabo bukolekoleko ku gym buddemu ku kiriisa bwe mubanga muli ebiriisa ebigezza emibiri n'obwongo obwongo mubulise kubanga kyannaku nnyo ti achievement ya gavumenti okumala emyaka 37 ekulaga nti egaggawaza Bobi Wine bw'oba ogaggawaza Bobi Wine kyekikulosa nti siggwa yavuwazza abangi abaavuwadde olaba Bobi Wine omufudde achievement ennene nnyo mu bukulembeze bwo kale ye Bobi Wine gwe wagaggawaza olaba naye akuwanda lulusu ate olonzi gwe wayavuwaza bwaba Bobi Wine gwe wagaggawaza essaawa eno akuwanda lulusu ate olonzi gwe wayavuwaza oli naakugamba nti ayimbye n'akola ssene mu mulembe gwa nange nnyimbe n'omulimi ayimbe omusuubuzi ayimbe owa booda ayimbe ffenna tuyimbe okugaggawala ye bayimbi bameka lwaki Bobi Wine gw'otunuulidde ng'eyagaggawala Bobi Wine nsobola okumuyita omusajja anyiga ejjinja n'alijjamu amazzi that's why tumugulumiza nnyo ffe yanyiga ejjinja n'alijjamu amazzi oyo Bobi Wine gw'otenda obugagga ate singa yali mu gavumenti y'omuntu omutegeevu ate singa mugagga nnyo bifeekeera biseegerwa singa binnyo tolaba nti omutenda obugagga buli omu waali walabire enjuba n'omwezi kati gwe kulevo yolaba Bobi Wine mugagga nnyo naye nze ng'omuntu ategeera ati n'obuzito bwa music wa Bobi Wine singa yali mu gavumenti entegeevu ate singa Bobi Wine mugagga nnyo ababuulire yewe yankola ssente yerenene fe tuli mu Uganda Uganda enkadde terina kye twagijjeemu yabasuubiza Uganda mpya Uganda enkadde kyekyera Uganda empya ky'olina okusooka okunoonyereza va mu kuwantaala sooka onoonyereze Uganda empya kitegeeza ki ne Uganda enkadde kitegeeza ki then ojja kujja nkunyumize oba nnyongera okukusomesa nkugambye buli lwa Sundays wano mbaawo nsobola okukusomesa nekyabuswavu nnyo n'omugaso gwa gavumenti gy'odifendinga bulijjo togumanyi naawe oyagala tukuyite musumba era omuntu omutegeevu nekinnyumiramu kiri kimu otandise ozannya defensive otandise okulaga nti oli musunguwavu nnyo awo wenkwagala